Tewagenda na migugu. Tuli wano Kkoti tugenda wa. Bundi yo teina mizindalo jo. Kwebaza muganda wange, mukwano gwange, maama wange, buli kimu kyange, Naalongo Naalongo weebale bambi. Nebaza manager Faruk, nebaza muganda wange Extra zavugidde wawano, nebaza taata wange omulungi anzaala, n'emikwano gyange nonna. Mwami Norbert. N'abatabaddewo mu kaseera kano ndeebaza mwebali kuyimirira nange mu kaseera akazibu kembaddemu. Allah basasulemu ekisinga obulungi dunya wal akhira. Kaakati ng'omaliriza luno olutalo eyeyita presidential advisor omukyala Fulufiga bannaye muleme kufuula government positions kuzifuula kyakulwanyisa nakulwanyisa abantu ba President Museveni. Ffenna tuli bantu ba President Museveni. Togenda genda nga weetabye mu mazina ga nkima nga toyagala mikira kukoonako. Oyombagana n'abaana, ovumbagana n'abaana. Olumala ng'ogamba oli presidential advisor. Ebyo nze ng'omuntu alumira omuntu wa wansi ate nga nange neekakasa nti togenda kwogera NRM wantu bonna wonna ogyogerere bubi ogireetere kukyayibwa. Bano abaana bano gavumenti ya kubeetaaga. Mwena abakutte kamera mwe temuwalananga ku gavumenti. Si bwe kiri? Kakati olw'ensonga eyo ngenda yagambye nti agenda kukuba essimu emu bankimire siryewo wano sirabyewo essimu nkola ki kakati okuvanga uliriza Naalongo mukomye obutiitiizi ate era ng'oggyeko omuntu avuma naye nze ku vidiyo gye nalabye nga ono omuwala mukakkamu oliye nga amuvuma ebigambo eby'enjawulo ova wano ogenda so byonna bikomye naye nze nsuubiza kkooti olunaku lwekugambye nti olina okudda mu kkooti tujja kukukomyawo kubanga bagala ogondera amateeka nga kkooti byekusabye toddamu kumuvuma naye ate ye tali waggulu w'amateeka singa gonaabayo n'obujulizi bwonabona nga naawe yakulungi kwata kiriipu ezo zireete katujja Fulufiga ajja kwogera okumanya nti naye talina kyali mu gavumenti. Naye nze nyina kyenjagala osaba pulezidenti w'eggwanga lino siri munnabyabufuzi era sibibeerangamuko. Naye kyenjagala obuuza nti kino ekikolwa kyongerako obululu ku gavumenti oba kibusaanyawo. Oba naye nze ndi muzadde bamama abali eyo temulabye baana ku kkooti wano abaana banyigirizibwa. Abaana bano banafu tebalina ssente. Naye omuntu n'abanyigiriza ate era n'abasiba. Nakuba amasimu ne balagwa kunkangakangana kati ono abadde ankubira ngambye waawo kate biki simanyi luzungu banne yatera mba munkubira bannetaaga muŋŋambe Luganda kuba n'oluzungu sirikola ki n'oluzungu simanyi bagamba Kinaalongo bampaabidde katuwa omusango sikutegeera bulungi ate enkola ya Fulufiga eri bweti nti sikutegeera naye nze nja kugendayo nze mukuba omusajja sinawe sijja kugenda nja kugendayo nnyo ajja kuvuma naye nga abaana poliisi emutya embeera banaye bamutya aba mukitegeera kati embeera bwetyo yeereeta okubanga ebimu tebigenda nga bwe birina kuba. Banange ekisembayo nga nze Yuga Extra Media zavugidde wawano abasinga bambita chairman wa TikTok. Guys, to be honest, tukozesa bulungi TikTok. Goge mazima. Tukozesa bulungi TikTok. Togenda vuma muntu akuleka ogende. Tweyise bulungi kyenzo bagamba. Kinega kigambe nti nze omuntu bwakuvumanga. Kyekyo mateeka gakola. Mulimu ebivumo ebimusobola okwevuma ebyammwe naye mulimu ebigambo byogera nga bikusiba waliwo vidiyo awo nga omwana omu katugeze kimi ng'agamba tumutte ogwo musango gw'amaanyi mukitegeere waliwo ebyemusaagiramu nga naye misango musobola okwenafuya ebyammwe bimwenafuya naye toyogera ku point egenda kusibya omusango gyegiri eno ono omusango gwe bamusomedde kukozesa mutimbagano kumala ddembe kwani ku bantu gyeguli oba mukitegeera so bikendeereko. Bannamawulire banne mwebale nnyo mwebaire ddala okubeerawo ku lwa Asiya mwebale nnyo kitone wallahi mwebale nnyo maama banange ono tugatta maama nampijja yanzaala nampijja muko omusajja
akumata kumira mbeera lekera waliwo okabije toseka aliwaguliza lero atwalabako nga full figure agezaako okutyobola ekyo nze sigenda kwogera ku mukazi oyo siri mukwano ensonga zonna ziri mu kooti siri muganda we ensonga zonna ziri mu kooti divosi yasiwo zimanyi GIC Services LLC ye kampuni yokka esinzira mu Dubai gy'olina okwesiga singa oba weetaaza okutambula okulambula oba okutegeka akabaga ekivvulu mu ggwanga lya Dubai oteekateeka kugendako Dubai oba kusuubulirayo GICC Services LLC bakuyambako okugoberako ku visa eya ticket okubuukingira hotel bakulambuza ekibuga n'okutegekera akabaga oba embagayo n'obwoba oyagala kugenda mawanga nga America, UK n'amawanga amalala bakuyambako okugobera ku bipapula byo ne visa okumanya ebisingawo kuba ku plus 975992 oba oyite ku mikutu gyabwe gya Facebook, Twitter ne WhatsApp. Osobola bakyalirako no ku ofisi zaabwe ezisangibwa mu Business Bay ku kizimbe kya Prime Tower mu ggwanga lya Dubai.